sekulinya ini bunuh mah kagak katan sekulinya lu punya juga batu muka tiga awak enyonya yo yesoka uba enyonya nari ngeze China nari nari ngeze kuramuza nari njaga la kutunda kunsi gue yangu njaga la kutunda bakubulire budget nari ngeze kuramuza nsigo ya nsigo bajigula sente meka manye infisa ontia era netegikira ntia obuddo obusinga mbera sikola ki nga neta azinsige endala nga ate najikola ki najitunda so kyekyali kintu tuto wali kyamanyi nyo kirala ya wamaze bangasi namaze naku kumi eyo gye nali nenda bango ono omwana Shira Kashumba ali wano ye China nani ono n'omulenzi ono Ricky Mani nani omwana Shira kiki ekimwesibya kumala sita kale Ricky Mani yagezaako n'asalako enviiri neera yasigala ki yasigala kibanda nga Shira kati oyagaddeko kubayaani owulira bulungi obalabye Shira Kashumba ayagaddeko kubaki mayaye kuba ayagalako famika owulira buulizi ayagala kusimaya guvumeeri wuyo Ricky Mani wuyo God's Plan bonna bayaye natuwuliriza naye gamba kakati Shira mbadde nendeeta ekiteeso kyange kino ye mugamba oli kawala kalungi olira bulungi mayi kapotebo kati nze nayo ndaba ndigiddadimu so obimanyi bulungi nti awo tuba tukonekitiba twetaganye kupotebo nemugaa gezaako kati kuwa bandi yagalako ku muyimbi waki webanga ba dance hall bakumenya omutima bakumenya omutima yagaleko ku muyimbi wa bandi alabe nja kumba kuwomo kisa ambo kisa alabe kye bayita love no solo maintaining nga wa bay muganda wange nze kati akoze sa mukubizi go kati kankubulireko okulaga Shira Kashumba nti ndi musajja wa kali nenda kusoka nsaininga aba bayimbi bayita aba baniga niga nenda soka nsaininge yabo basatu basaininge akakasinti kati ataba atenze mbakozesa sigenda kusaininga bafiki oba bano ba green age ane kati ngenda kufuna yo bulenzo obuto obo buli mbiti byayagalira ddala bwawulira nti bwasobola okuganza kati ate nfuke bosi waabo olabe wajja nga atanoonya yekka nga ayagala kububeera kumpi awona nga ate mukeyikali atenze bosi oyagaza ki abantu naye nga kigambibwa nti waba akufunye yaba akutegeerera okuntegeerera bibeeramu enjawulo bwabeera muwala mugezi okukozi muwa omukisa nantegeerera anti ayinza okusangibwa nga ne sente aziinamu oli mwetegefu okwoza engoye okoza engoye ate nange nina sente naawe ate kati ate nina n'ebirala muganda wenka nkubuulireko ebyo babikozesa basajjasajja bajega kakati nzeenwe mwanje omukazi bwanjagala olya bulungi nafu omukisa nanjagala nkudda nti kati tuze mumukwano muganda wange ate kiba kimukakatako okumpisa ng'omulangira kimukakatako yekkayekka simugamba wabula ye atandika okukiraba nti ayina kunkwata nga kyatika nga mulangira kumbi biita naye tebambi tekabadde kabi kaagala bulungi kalaba kafaayo abasajja bakka baagala bulungi ebyo bigambo by'abantu ndaba kabafaako era yokeya ne kajimpa atenze kaba kanywezezza basi kati kati mbandagawana byenjagala ebyo ne owaki oli padi muntalo z'abakazi kati oyagala mbere muntalo zaki abakazi bakulwanira basize emotokayoate era bobeera wakabi ebyo ebisanga naye sitebiba bigendererwa byaffe nti bantu bajotekawo emboozibozi ezo kati era bambi ntwala mukisa okugamba Shira Kashumba nti bwaba kano ka vidiyo akalabye eyo yali sitandi epushinga vidiyo katya naera onaga nti omusajja ayina nnyo abakazi abeera nnyo mubuye bwabaki bwabakyalatatya bwabulaba mu vidiyo bo tatya eyo yali sitandi maama sikola bintu ebyo okitegedde sikola bintu ebyo yali sitandi ndi musajja mulungi siri mwenzi ekisookera ddala bampayiriza byona byolaba ebyo nga sinayo abakazi kikubeera bukodyo era ntyabika nga bonaabeera ng'oli mu lutalo lwa byanfuna kakyaya kandi mu lutalo lwabakyala naye kati nemufuna olutalo mba nkozeeki mandulinnye ku nfeete okitegeera
alunye kumfedo kati ya garlic mani ya boi ngewa atena kati kati wachi baka abiyakani wachi baka daza wachi baka kule mito yo usume hati kako sinaba unfollowing ze kati nga vye mchini aba gana nene munadeka kufuka opponents gula wachi bachi ja apate mga gana nate mfuke ba opponents wachisegele chingwe bambi binuma kalaba Kalilustana. Kabebi. Kalawa Kalilustana kawa. Hei wakalumia. Wala hei minuma mwana. Minuma wangu. Yes, yeah. Alright, so kafijo ke mwalimu takikula nti vyali siya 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 siya. Shira takidaba na agamba kumibusaja kwenzi. Jali stunt. Jali stunt. Mga tu maliza. Otade projects. Guno mwaka nina kakaimba ako mwami kemwala bila ako ketuwa kore la standi yali standi hey, ako mwami ketuwa kore la standi mwami mwami wotabade echuvalo chisusenyo ate ate lanilo diabanja nye chilo yeah. Ako kenakata Nenga ninayo kuyimba bonji nyo mbake ndoza no kubira yo shiro ya kayimba baka se ti serious standing abrimu no kwase motoka ndabi wa muganda wangu nze ngugambye yali start ah ekibuzo nze changu ama kisemba yo ebigambo bitingana nti obeera nnyumba kyala abakulu simanyi oba obalaka sente oba baki olowooza nti abagamba nti abakyala abakulu lazima oba olina okusala obutungulu n'ennyaanya okyogerako ki okusala obutungulu n'ennyaanya kiki nti oba olina okukola emirimu nze nakugambye nze omuntu bwanjagala kiba kimukakata okumpisa ng'omulangira ebyo babikolera bali abatalina kutuma babikola bali abajega kati fetuma y'abakazi bye baagala kati nze mwembikola abata ina cha manja kati tosobola kola mukazi byayagala ate nakugamba ate kuno omala kubanga olemere ndokukola ebyetagisa nagaali kakiri kakinfumbire ndiye nokakasamu mu kisenge biki kati ebyo twabimala ebyo bye blood ebyo ate kati ebintu bye twakuguka tulina zi formula formula nawe sobola okusomesa sobola okugamba kati mwana wange bakola bati Chiba chidako. Aina kubeda na bichi. Awa ino kuno nyengeri janku mamu ngandi. Happy. So, awa ina kunku watanga mungandi. Experience yoko la kituwa wakazi. Aina kuba na bichi. Omukazi aino kuagalo. Aba ino kubeda mulaini ya bakazi haba kuagalo. Aina kuba na bichi. Just aina kubanga ali worth my love. Chechoka. Eche sente bichi. Mwze nina sente zange muganda wange. Mwze nina sente zange zenye mideni ya kamusanga. Kati bonsubira okubanti nchali mu byesente era sente asobola okuzimpa nga awulira ayagala nnyo okunkuuma nga ndi awo sisagaasagala ayinza mukolera ebirungi nga bwapikamu asobola okuzimpa olw'okwagala kwe experience y'okulabirirwa abakazi abakulu oba abakazi ogiinayo Negwe, mubali balwana gwe walabyemu omukazi omukulu oli okuŋŋambye nti abakazi abakulu ebyo bigambo by'abantu muganda bigambo by'abantu gwe mubali balwana walabyemu omukulu bwana buto wonna wonna bwere bwabadde bututu bwonna nga bunyenya bwe buti yakujja kongalo